Abatulaba mwebale nnyo, twagala mwebale nnyo, tukkiririzaamu era mwebale kufolowinga nakwagala. Mulangira basammula mukadde wange. Kitange. Ebyokwogera nina nankuyanja, naye enkuyanja gyendi nayo nsooka luno oludda. Ati nabadde ndi awo Mulangira nkano ebigambo kasitole byo nkakuwa. tebikuggwako. Ate byali ebyange biri mu mutwe buli Sooka lwomanye nno n'omukyala owaaye bagamba omukyala gw'osooka okulaba nabane abatulaba temugaa nti mulangira maddu ge gamuli obubi, naye maama nange nsanyusa okukulaba. Abakulaba n'abakulindiridde emitala w'amayanja beetaaga obeeyanja olero erinnya yeggwani? Amanye n'eddoboozi bampita Nansamba. Nansambo yeddira ngabi? Yes. Abengabi abo nze mmanyi bwemba kwata abengabi mwenna mwenna mbalamusizza nnyo, mwebale twaga era engabi mugira beesagala busagazi. Saba omukulu. Sir. Abakulaba emitala w'amayanja tebakumanyi, beeyanjulira. Nga bulijjo, erinnya lyange Jinga Rajabu Bandi Bubi. Nyama nvundu eri wa mwoyo. Owaayo omwana muwala. Manyi kojja. Omukwano guluma gutya? Omukwano guluma nga omusajja obaddeko mu love n'omusajja. Kangeze gaffe abawala tuluma nnyo omukwano. Oyinza okwagala omulenzi n'oyagala omulenzi, naye ate ng'omulenzi ye si byaliko. Owaayo omwana ebigambo byayogera obiwulira? Kojja, ebigambo nkyabiwuliriza. Genda mu maaso, mwana mulala. Ng'omulenzi si byaliko n'ogwa mu love naye n'akulumya omutima, ali kuwasiwasi, ayagala ono, ayagala oli. Kwegamba omukwano ne gutambulira awo nga gw'omenyeka omutima. Oluusi omukubira essimu, tazireceivinga. Akunyumiza mbadde busy. Buli ssaawa abeera busy. Buli kiseera abeera busy. Kale byebyo. Omwana ttu, ebigambo by'omwana muwala ono ebimu bannaye abatulaba avudde wala, temujja sijja babulira gyavudde, naye wangabi akujja okubabuulira kyayitamu n'ekimunyigiriza. Kojja, omwana muwala oyo musanyukidde lwa nsonga. Ensonga gyayogeddeko nemabega eyo nagikoonakoko wano, naddala ffe ffennyini abasajja. Ate ffe? Kubanga yes, omanyi mmwe kyemutya kwe kweyogerako obe n'ensobi zammwe okuzitegeera, naye omwana omuwala ayinza okwewaayo n'asalawo n'aga nti, "Ah, kanjagale mulangira." Naye mulangira, simanyi oba abasajja tulina maddu oba tulina mululu oba wasiwasi, eh? Ekyo njagala kukyogerako. Kyogere nga abakulaba bakulaba. Kubanga omwana muwala ng'oyo, ye bw'amala okusala mu mutima gwe n'aga nti, "Ah, mbadde n'abasajja 60, naye nsazeewo ono Jjingo gwe ngenda okukola ki? Okutambula naye." Naye tulina omulimu munene nnyo ogw'okulaba nti abaana baffe bano abalenzi tubongera nnyo nnyo okusobola okulabika tubasiika, tubatendeka bamanye balina okukwata abakyala. Kati ekyokugeza, nayogerako wano emabega nnyo ku program, tugamba nti abaana bano abawala bwe baba bagenda okufumbirwa, bateekebwateekebwa. Omusajja omukwata bwoti, ogenda n'obugoye singa bumutegekera, abantu bangi babimanyi. Naye tuva kyanaku nnyo okulaba nti ate abaana abalenzi kakati gwe mulangira Owange, otaddemu nze nze. Kubanga gwe oli musajja, oyinza okuba omuntu azimbye ennyumba ye, agitaddemu entebe, agitaddemu amadirisa, agitaddemu oluggi. Kakati gwe nojjanga ennyumba osamba nsambe, muyige okukonkona. Wamma ffe tamanyi bakonkona. Yes, otamanyi. Era nze gwolaba kati nga nze Kojja naawe sooka olinde, konze nkyabuuza mwana. Leero nazze nga siri naawe, wadde ndi musajja, naye saagala ndowooza yange ekwatagane naawe, kubanga nze lwakuba gwe oli musajja toyinza kufuna kituufu gyendi, naye nze buli Wamma mukyala sooka ombuulire. Buli mukyala njagalako Omukonkona. tayagala nakunkyawa. Wamma abo abadde bakuyingira bakonkona? Ate ekyewunyisa, abantu bano omulembe guno bagwonoonese, n'osiŋŋaana amaka g'omusajja malaama nga gali awo, nga tasobola nakugula nebbakuli terimu mu nnyumba. Ebakuli eno ewuuta enva. Kaakati gwe oli musajja ki? Eh? Naye ffe abasajja bamanyi omukwano, era kyova olaba nti bano abaana abato abawala baagala nnyo abasajja abalinga ffe. Abakadde. Kuba tulina ebyama. Sooka olindeko, ebakuli ewuuta enva? Wulira bwabuuza nti ava okunaaba yanyogoga. Kaakati gwe oba tonasobola kumanya bbakuli, eh, ojja kufuna olunaku nkole puroguramu y'ebbakuli. Buli mukyala ali wano ategeera obulungi okuyonja ennyumba ye n'okutegeka amasuwaani n'ebbakuli, ajja kutegeera nti yalifiiridde ku mwami Jjingo. Togenda ew'omwami ono kubanga alina ebbakuli erabika nnene. Lwaki otidde? Ate nga Lwaki otidde? Kubanga gwe omu ku bantu abajja ne bagwa ne weewuunya okubeera ng'omusajja ategeera n'afuna omwana wa munne alinga oyo n'abeera nga buli lunaku agula binyeebwa awaka. Ah, eh, ebyenyi wali birisaawo n'agula ebinyeebwa anti kuuku akoona bukoonyi musekuzo kuuku kuuku nedda. Wamma wamma teri sooka olindeko. Lindako kojja, njagala muyige enkwata. Naye oli omusajja ye n'amanya nti ah, bw'afuna omukyala wakusekula buki mwana wa muntu. Omukyala yeetaaga kukwata bulungi. Owange mukwata bulungi. Ate ekyokubiri ojja oyiga okugula ku muzigo ogwaffe guno omuganda omuganda akazigo. Akazigo kano kebeesiiga. Kakati ate ogambye gw'amata ne ku mata. Okitegedde? Ekyokubiri funa enniimu. Ofune w'okamulira ku bintu. Buulira abakulaba. Bw'obanga ogenda okukwata ku munno, engalo zo zibeere nga ziweweera. Wamma kakwate, owange kamukwate kawulira. Kojja kyova olaba nti temujja kuyiga. Wadde oli kojja naye abaana mubatendeke. Omukyala ono naye alinga ki? Bw'otandika omukwatako okwata oti jangu nkwekwe mpola mpola. Kagala ne bw'aba talina appetite agifuna enkwata. Oba kemukuteka afunye appetite. N'olwekyo tomukwatirako wano. Bw'obanga oyagala okutegeera nti byennyonnyola byebyo, dda wali yadde wano. Nkulage nti bwe tuva wano tugenda naye. Bakadde bange abatulaba tukomawo bagamba ebiwooma. Bigwa byokya. Munsanyuse nnyo okulaba. Musibe bulungi.